This is to everybody who like it, old school rugger. Don't forget to Club Anisha brings you the finest old school night, excited night every Friday. One-on-one DJ, hand back the Rasmussen. Lido Beach. In the building as well. Gravity Munduka from Tuju. And then to the man to be, the politician to become, Jose Chameleon. Want to put your hands in the air for this one? Introducing Kabaya and Mr. Casanova. Alara Simulia. Uganda lifestyle mukutu kwetuli embozi nyinanyi nnyo naku lwaleero nnyo era mjazira muzikoye bukoye. Thank you so much okubanga mutugoberera. I love you so much guys. Mwebale nnyo kubanga mungoberera. Mwana muwala Shira Sina Rwanga oliotya, Dora Victor oliotya, Anita Duck, Joani Just oliotya, Bakuwera Agnes oliotya, at Ali oliotya, Mubiru Katho oliotya. Muli bangi. Mwebale nnyo kubanga mutu following amabuzaako nnyo nyinyi ddala. Mwebale nnyo kubanga mubeerayo. I love you so much. Mwebale nnyo kubanga mukola emirimu. Abatali mu mbeera nnungi tongera basabira mikono gyange bali bweru manyi tumira challenges nezijja kugwawo. Twabadde weekend n'ekivulo kyamanye nnyo ekitegekebwa bannaffe aba Galaxy FM. Galaxy mbabuzizaako nnyo mulimu tya Nimrod oliotya ku Galaxy. Ono mwana Mr. Mosho oliotya. Wona yogera ng'abayaayo bayaani oyo guys baye madi biki oliotya. Radio abavubuka eno 10.2 kikumi katonyeze 2 Galaxy FM Zina. Baina ka slogan yao kansesa. Kola ki? Zina. Logana yababaze nebiki bano. Chema. Anyway bavubuka bintu bya mwesi byaffe. Ffe tuli basajja bakulu tukaddiye. Kakati zigundi bateeka kibayita Zina shosh. Obaje mwita Zina festival. Ebeera ebiseera bisinga periodically. Vanyo nimezi ng'esatu mu mwaka wayinza kuba gikola emirimu ng'esatu. Ebeera wali eri ku Lido Beach. Osi ne ku beach ezenjawulo. Eno yabadde ntemu. Kati ngenda basomera kintu ku kintu. Kubyabaddemu. Mulabi Uganda engeri bali amu pesa. Abaana bali pesa wane Uganda bannange. La haula. Abaana bali de sente ku Zina festival nenkakasa nti Uganda bali pesa. Tebalina tabu. Mikono gyange bali Dubai. Mani bojja. Wosaze okujjako wano jangu oli sente weyagale. Muganda wange sente muzukola. Anyway, bino bye byabaddeyo. Soka wetegereze gye kyatandikidde. Waliwo omuwala eyansanyusiza ennyo omuwala oyo gumulaba oyo. Omuwala omwe abasajja banna nga bamwetibye mmazzi bamuzze no bamuzze eri naye abakazi bannange bamuzunza kuno tekwabadde kulya bulamu oba kwabadde kukola ki kwabadde kulya lwa okitegera baana bavudde mu kuzina ne badda mu kwe eyadde Zina festival otegeeza nnyo omuwala oyo ebyambaddeko kyale kika waliwo omulala oyo gaayo omusajja yabadde ebbanga aliwanisaati ng'omusuwa guli guti naye ng'atya okukwata ku bakazi ng'omulaba alina feeling ayagala asembere naye ng'atya okusembera omukazi soka omwetegereze gaayo oyo ng'ebbanga aliwanise liririti naye omanyi waliwo olugero lw'empakanya omutera okugamba nti feeling tezigira mu mazzi nti ebiseera ebisinga omuntu tayinza kuwanika musuwa ng'ali mu mazzi kituufu ekyo ddala naye nze nga ndaba gaayo omusuwa yaguwanise soka omulabe wetegereze bulungi kyaliyo edika soka omuntu
Ya owechetegeza bulungi nnyo. Oyo guy yabadongalaga yagala abeko kyakwatako naye nga bambinga ati abakazi asajja. Kalate wabadde abala ababbi abono bakyekoze by the way. Buli waba ekirungi n'ekibi we kigira abazo okukola ensimbi nabo baadde bazokkola. Uyo nga bamuwala banyo omubbi akwata bano bali mukulya sente olimba kwata mu nsawo ne badde bamutwaganya 10. That is what happens mu Uganda mwana nga tuli mukwelira sente. Zina social of course ne gundi kivulu kyabavubuka. Not expect abakadobera era bino ne byabadde nga byesitaza byabadde by the way mujja kunsonyiwa. Uganda lifestyle nagafe tuka we kyetagiso tuka. Ibyo biku byabaddeyo. Yisobola bikola ki kubisa zaamu. Era tuvola batera banne tubirabe mpola nga wetunyumirwa. Tulujja bera mwate mama ya mama unya tata yandi bijoli yandi baddawo nyanza obanze ensula naye. Abakazi obedda omukwano babakakamuka kyawo buli agala yagajambula omuntu we omuntu ngomulirawo nyini mazzi ntoyogera ko kiti. Wabaye se keki nani molonga tabisimatuka awo nyini we biri wobisensulirako bala bali dobulamu. Ngeza ko balage mvira badde muzina festival jitu abadde ku Lido beach nga gutojera. Bakazi tebakomya bakunamye kati sokola boyo. Ngayina nyenya byenye nanyenya ningana. Okunama kwafuso kwafuso kunama banange. Soka tegereza mpola nga lwakidemu ekyo bitu yabadde muzina festival. Ngega amasanyu genjogera kagabirayo. Right, byabadde muzina festival byola sola kusubwa. Je lwasanze n'omuyaye yalumbiye fresh kid ono nga yita simanya ring road simanya ring road sharp siyabadde rapper omupya mvubuka mutonga akikuba katumalo muulira kalebba natero basamba mujja Zina kutubba jabali jane nkuba zemba kubange nkuba bawanika kalabba savimba ndalimba nze njoga temundaba tompita bazekete banafata ne bankwata antolo kulata ne talanta n'okubasita mu vita jita nze ndibeta nga ntokota data kasipai mu mita aketanga yota atweswaga nga mmetaga gati kabata avata fala ya simanya ring rap yakisaba tudde baba n'akikuba ne kinoga n'akikuba n'aga fresh kid nti akola ki amuntu fresh kid wateka game mu kintu kino buli muntu avayo kati yepima migwe mvubuka nga wasuka Senyo Patrick. Anyway bibadde mu Zina festival darina sote bino byekola ne bange kutusaako biwitago kumanya bina bibula twabisanze eyo ngabadde masanyu merera abantu ngabali mukulya sente biyagala bweyagazi so namwe mukole sente muje muri sente okitegera. Anyway kampu mulemuko ngali kufutari tugende mu maso galaxy nachi watu tukikume hati na mazina gastairo ringi ropa kwa kawairo ulimwaka katukole chino asina kaurijo batwari na katijo awamanga chikajo Zina asina kaurijo batwari na katijo awamanga chikajo Zina amazina wagavumbula uwa batusa kulombele duwa nebwango basichapowa yakationgo wandagewa machankala nyemisuwa kalile bazina bimbowa tutambule tena kawa kayimba kwekwe ngendo kawa yo opomelanga pilawo wasino menyawo falawo ayagala lutalo salawo emikele kubanga yebibyawo kwekwe nidanzi dyawo Obatayagala lutalo vao Kaka kule kwa wanyumile Mafeko wale masasule Osina gamulijio Zina Batayina katijio Awala gali Abogila galaxy mikono mubanga Yo DJ Yukubamento FM Bwe Ringi ropa Nachi Kulopita Ayagera kukamba yambi ya bule asekere misane kera fuka wembule abata wamuka